Mukama fana tero kudanga bamu befude ba Yesu. Beba manya balimba n'abatuufu. Nebo ogendo bakebera ng'omwoyo ogubakozesa. Gubanyweddemu omusaayi. Gubakozeza. Otuno omusajja n'obuze neyo omusajja emmere gyali eragawa. Naye ng'omutima omubi gumunywa. Naye ng'ate musajja w'amaanyi alina TV ne radio. Mutima omubi nga gumumalawo. Okitegedde. Omukazi omukadde mu kyakyo n'omulaba nga yeerwanako nnyo. Yeekakaatika mu bugoye bw'abaana. Yeeyerusa buli lunaku alwanagane ne bakyaki mmemba. Yalowooza nti pasita we baawa agenda kwenda. Ojo obuuze mukyala pasita wamwe Eyeyerusa nti olwana ki? Balo yalonda dde oba talondanga. Ajja kuddamu nti bulungi kwefaako. Naye ng'ayambadde mini nga mukazi mukulu. Mukyala Musumba n'ojjanga bw'oba onooyambala engoye ate obikaako akatambaala. Bwe ziba zaabadde zimala ate akatambaala kaaki? Wamma yimusa emikono.